na vanilla na tuenda kunyanja tunaomba bunye bunye enuni mputa evamu enuni muganda wange enuni emu bajugula nusu lukumi owa dola erikatale kensi na tegwanga bay bajugula nusu lukumi nusu lukumi luvamu obukadde busatu plus obwa Uganda na wimutiego bakuwela kubuzinga bono wabunda muli unaku bato maganda bafo kunyanja mbaba unenye chiba guli ya magale liba tufo kunyanja wane Uganda baganda bange mwanyi waji tuto musu tuse mula ganti chiba ruma chiba ruma se mwanyi chino kuwa ruma museveni mumaka gwaru kum kwa kwa itanya aminda da kwa ina company ya yesiwa okwe ya mani oba factory monsiwa na yari namba biri baji tangana mkekera industrial area wanda mkekera industrial park bananga mwono nyele sebi mtu mino memava nge mwani ya fanga yo mepuwa wano ewali mwono mwende waga mwede passport nga erikata leke nsiyo na bau kubanga kofi nga erikata leke nsiyo mwono mwende ya jetute mwede mwela hikiri ya mwede chiko chiko lemia kama kumi ya tano kufa ona chigena ula lemia yake tano na mutanchoza banange temwela likirira bango bagenda ebya dala bano tuile bantu wala ekizibu cha fesi mwanyi mumujirima musirike ekizibu cha fesi sani cha museveni zemba mwulira kakera na bayuni bano bwe wabanga bayimbe muwulize nga nyinyi abaana be South Africa mbagala nnyo ye wasibuka abasama badoni sifunanga ledoni we South Africa mpulira bukigambo basama ne badoni si kikakasana nga nako nenga mugamba muti abali e Canada abali mu America Dr. Kawuma nkula diaspora map camera nebu TV bwe Uganda tebujirina kakati this is map what are you talking about the name is map repeat after me the name is map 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 kakati kwatolete to broadcasting ya pia map Africa ka Uganda atenga kalimu kufatilia kwenda kasa kumutindo ka map media amini ka Uganda kafe chakula yikala ire zino TV zigenda genda ku DSTV muzirinde kala ire mugenda kuone naku ori ku Map Media TV
mugobye ku mulimu oyo bateekwa okumugoba ku mulimu okujjako nga kamera ya maapu temulabye nsaasira essanyu lyo limpalirizizza okukuteekamu enamba ya gavumenti abaana bagamba kyekyo jangu omusaala batuwa mutono bobi jangu omusaala ayimiridde ku mmotoka ya gavumenti jangu bobi otutaase basivo savanti tufune omusaala mutono tufune emitwalo asatu taata tuyambe mujja kukakasa oli ku Map Media TV emabega wali nengera sekuritale jeno Davis Kabusulubongo yatuli naye saidi wali tulengera Mama Zedriga Deputy President Northern Uganda Mama Arena Zedriga tuli naye bona ngenda kubaba wa ab'omusinzire tuli nabo olunaku olwaleero adabaka redi wa mumaaso wali ate abaana banyumya olunyuma kino kidda kisoga kino kidda nyenga laba student genda mpola jona ok mama bwana mwe avuddemu oli ku Map Media TV gw'omukulu otesiriwaza abaana bo baali bamenkadda gw'omukulu okyesiriwaza abaana bamenkadda bo bategeera dde enkyukakyuka obukulembeze bwaffe obwenkya bwe bwolwaleero oli ku Map Media TV ne his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu ayayayayayayayaya that's a great honor abawadde avuddemu ayaya lino somero ki enjozi wateva shamimu malende kamama kalwadde naye kagambe banange abamawulire bambe kambagulire netiwaka atulina kutambula bweyekyangamu mbasaba mukakkane ogenda olagawo ogenda kuseewaka bweyekyangamu mbasaba mukakkane ambadde mbagamba kamaama kashamimu malende kali mutwalo nekagambye abamawulire banaaye omulimu gw'omukola gw'amaanyi siyonakambagulira amazzi so bambe kamaama tukweraza webale nnyo nakuleja okuyatumira amawulire yonna amazzi thank you so much era twongere okumusabira allah abe ng'amususa bwetyo embeera bwekyali omulungi eyekumira ku sama uganda tuli mukwolekera bwikwe tetunnatuuka naye abaana basazeewo batuwanirize abaana basazeewo batuwanirize mu kkubo nange nensalawo mbaweereze laifu embeera nga bwetambu omulabye kumitadadi omulabye so bwetyo embeera bwekyatambula gwe eyekumidde ku sama uganda netwongera okubagamba buyagala ekifo kyonna ekyokwesimbawo kyangu naye nga meseji gyokulembeza yakugjako museveni kubanga akafo koyagala ngu museveni akyaliwo wena ekyogenda kakozesa yasalawo museveni yasalawo ebitongole byonna yabiwamba ebitongole byonna yabiwamba baganda bange mbasaba tuyimirire ensonga y'enkyukakyuka mbasaba tuyimirire omuntu yenna azanyira mu nsonga y'enkyukakyuka mutwale nga mulabewo bwetyo embeera bweriko omulungi eyekumidde ku sama uganda bwetyo embeera bwekyatambula let us make 2k you're right we can make 2k
we cannot do okay. Kubanga songa za nchuka chuka atenga mulu kusama Uganda tata tusolo ambassador wa Love Beach tembera buli amukaga ni Sunday ngageza ko okumu za kutia gas bwe tembera bwishali bwe wakita muganda wange bwe wakita bamulise bwe wakita bamulise Buli watuita alindidua. Buli watuita umagalo wabanchi alindidua. Mwebale kubera kusama Uganda Media TV.